Okyalaba okwanjula n'embaga. Selector Muziro, owai. Fe Uganda etuwa ebibuuzo. Nga kibuuzo kimu. Erinnya limu libonyaabonya erinnya limu. Ako sikategedde. Ennyukuta emu ebonyaabonya ginne waayo. Eriwa mukadde wange. Litandika na N libonyaabonya leeta I. N I ne T. This is the token of my love and our love, Moses' love. Thank you for being the woman that you are. I give you this flower, as beautiful as you are. Simple. Olulimi olunyaanyimbe kyekyo ekitutusingako. Mulamu Grace tusanyusa okukulaba. Banda. Zeko. Kweka haga Moses yabantumye. Haga. Nono muwe haga. Si kulwanga atugamba nti era namulabirawo. Moses atutumye gy'oli. Kyakwagala nnyo. Ebisanja byonna eby'obulamu bwe abitadde mu kibbo kino. Era abiwadde gwe wekka. Era mugambye omuli mu musaayi. Bannyoko bonna ng'abasimoolo. Nti when God said let there be happiness, Grace walabika mu bulamu bwa Moses. Era tukwebaza nnyo. Moses tusemani. Okay. Wewe ndio DJ. Inda ko Moses. Topa po jasimente ku gari. Kubira kwe ngagonomera kwe eno wafuuka kirwadde sonne ekifulo kiba kisulira kwe buli kadde nga ndowoozako kwe nebuuza olondako none
Moses, tubikwata empola. Kyogamba Friday kitegeeza Friday ja. Igenda kubeerawa. Kati mbuuza. Otyo? Hotel African. Hotel African, reception at the church. Victory Church in Deva. Victory Church in Deva. Kati kambuuze. Tubitegedde. Kati ffe tutuuseyo tutya? Taata entambula yammwe twagikwasiza mukulembeze wa Uganda. Yoweri. Entambula yammwe Ogambye ki? Yoweri. Omuko alina byagamba mukoddomi we. Ffe tuwulira. Gideon, allow me hand over these cokes for you and the rest of the family, the brothers. And I politely request that you give me grace so you can give me a hand in marriage. I'm also giving you this kanzu for you to allow me to take Abaana b'obulenzi mweyongereko. as my wife. In Jesus' name. Cutting cash. I want a check. So, can I take grace? Everything I have now you get to me, Baba. Lord, I say, yes, you love me plenty, you came to die for me. Jehovah Rapha, Jehovah Nissi, I am the I searched around, there's no one else like you. Like Judah, you're the man. God has given me victory. God has given me victory. Abiri, tan, satu, biri, zero. Yes! Lift up your voice. Do you know who you are? Shout it out. Declare it. Satu, ngamba siya. Okugera obwogezi kyokka. Kakati tokobyeyogerere. Sibiri. So, girls, this is a moment I'd want to share with you over and over again. Too bad you can have it all at once, but I'm going to make it count. So, I want to ask you to be my wife, to hold, to cherish, forever and ever. Amen. Amen. It was a prayer. Okay. Madam, I just say best man Zoko Mugapu Yamuno. Okay, please go on. Yeah. You're still talking. Best man, Achayokera, Musemberes of Zindari. So as I put this ring on you, this is a sign that you and me will be together forever. Wonderful. Mukazi kunsa kyetaaga. Chris, wanikira abantu balage guno si munnyo nti buli maka gaba nagwo gwekiri. Mwana mulenzi yagattibweko mwennyina we. Omusaba ka cake atayita kagati nanyenza kyosaba kyenaleeta kyosaba kyeneta amakaso kukomuuta kyosaba kyeneta kyosaba kyenaleeta kyosaba kyeneta obakatalinga tikula sulula yonera siboweta sisitira nyiganyiga. Thank you so much for coming. The love they are talking about. Thank you for fulfilling all your promises. I'm really humbled. Allow me give you this package for you.
so that you'll be eating this while you wait for me. When you go back home, please give this to Mom. No, she's here. Send my regards to our beautiful Mom. Mom and Dad, thank you so much for giving me a husband. Tube Busega na Tete Bulenga mwena ku luguudo olw'e Masaka mbatumidde nnyo mwe bali tusanyukira mulembera nga mutulabye ku mikolo naddala nga mulabyeko Delta TV tukole eyo yekyasinze okulaga emikolo kitegedde wamma n'omugole wammwe omupya mukyala Kaweesa kitegedde naye nga gamba nti bw'obeera oyagala okubeera ng'okola wedding reception yo genda ku Malakai Ecology. Malakai Ecology kifo kirungi nnyo kisangibwa Kitende ku Entebbe Road era ng'osobola okukolera wedding reception osobola n'okukolerawo okwanjula bw'oba oyagadde osobola okusuulawo waliwo ekyennyanja waliwo ebyokulya waliwo picnic abakola zi picnic bu get together parties bena ku Malakai Ecology simu yabwe kweri ngo bookinga kati kene mbulango abanyambaza be ba Sharitas by the world abateeka omukolo gwo mu lunaku lumu kakati kubasoma enviiri twaguddewo ekisiro tuli ku Nasa Road kati komewo nkwagala nnyo Okyalaba okwanjula n'embaga.